Sheikh Kasule Ndira Ngwa asabye abafumbo okwagalana n'okwewa ekitiibwa basobole okubuwangaza. Abyogeredde ku mukolo akulira woofiisi ya ssentebe wa NRM Hajjat Khadija Namyalo kwakyalizza omwagalwa we mu maka g'abakadde be. Omukolo gw'okukyaza omwagalwa okulya ofiisi ya ssentebe w'ekibiina kya NRM Hajjat Khadija Namyalo gwetabiddwako n'obufuzi nga bakulembeddwa amyuka president wa DP Mukasambidde. Akulira abavubuka mu NRM Gaddafi Nasul Banadini okuli Sheikh Suleiman Kasule Ndirangwa, Sheikh Suleiman Gugwa n'abalala. Namyalo bamuwe neba Musa Sentamu era Sentamu Amuwadde Amahale. Oluvannyuma abagole bagenze mu kidaala ewabadde abagenyi baabwe nga wano Namyalo ayingiziddwa omuyimbi David Lutalo akyamudde abadde ku mukolo. Babuziza ku bagole era bakira abafuuwa ensimbi. Ssentebe wa NRM Bukoma Nsimbi Haji Safik Mwanje ayogedde ku ludda lwa maama akuutidde abafumbo okuba beesigwa n'abawa ensimbi akakadde kalamba. Tusiimye okukkiriza n'oleeta omutabani n'akikyalira. Ekyo kituwadde ekifaananyi kirungi tebyakubuulirwa nga tukukuza byonna mwattu wabigoberera. Weebale nnyo. Ng'obufumbo si bbinu, embaga ye bbinu. Era kwawawo abazina amazina wabawo abeewa ebirabo kweriza keeki okola ki naye obwo si bwe bufumbo. Awo abakolera kabaga kusiibula kuva mu nsi kugenda mu nsi ey'omuntu gw'otakulangako naye. Sheikh Gugwa asabye omukulembeze w'eggwanga okwongera okukozesa Hajjat Namyalo kuba muntu mukozi. Ono mwongere bwongezi maanyi ekintu insha Allah mpaka biri meka. Ye Sheikh Ndirangwa asabye Namyalo nebba okwesigama kukwagalana n'okuwangana ekitiibwa. Tusaba Katonda abawe emikisa, abawe obulamu obulungi, abawe emirembe, abatebenkeze. Ssentamu alaz'amaanyi bw'awaddeyo ebintu ebijjiddwa mu mmotoka ekika kya kanta bbiri ng'oyinza okulowooza nti kwanjula si kukyala. Joseph Setimba yakusakidde gulo eno ku lwa Bukedde TV.